Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Tukusinza. Abalungi abaagalwa mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu era mbaaniriza mu kifo kino. Ate mbuukisa ki bannaaye? Mbuukisizza ki ate? Nange wamma nsanyusa okubalaba mukwano mwebale kujja. Nabuukisizza ki? Nabuukisizza ki? Gundi Muganzirwazza weeriye ne gundi NSSF. Olwo mbuukisizza mwe mumanyi. Oba byogamba mbuno nabuukisizza. Naawe mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu, mwebale nnyo okujja. Nange neebaza Katonda omulungi ow'ekisa ansobozesezza okuba nga ntuuka. Nange nzize eggulo vidiyo yantawanyizza wali nga tuyingidde mu kigambo kya Katonda. Simanyi oba waliwo abankwatamu oba simanyi, naye wali bunadde ngenda mu kigambo kya Katonda. Vidiyo yataataaganya olwa netiwaaka, naye nzikiriza Katonda omulungi ow'ekisa nti olwaleero tejja kuntawaanya. Tugenda kudda mu kitabo kya Timothy ekisooka essuula 1 olunyiriro lw'12 paka ku lunyiriro lw'15 we tugenda okusoma era olunaku olw'olwaleero. Awo wenyini we tugenda okudda nga tugamba oyinza okukozesa kyonna ky'olina, obuweereza bwonna bw'olimu osobola okubukozesa okukyusa eggwanga lyaffe. Ngenda kudduka emisinde mingi nnyo olw'okuba tulina ebyokwogera biyitirivu nnyo. So sharing a video eno as much as possible. Njagala okwebaza mwenna abangoberera ku Facebook ate nammwe abalabira ku YouTube, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbasaba mweyongere okugenda ku YouTube mulabire ku mukutu gwa ASP Asimowire Bible and Politics. Buli lwoba nga ogenze n'olabirayo video yonna gy'oba olabye obeera olina ekinusu ky'otadde mu ggwanika lya ASP Asimowire. Twatandika nga tetumanyi nti ebya ssente binaabeeramu, oluvannyuma nenfuna okubikulirwa ate mmwe abasinga mwe mwampa advice ne muŋŋamba kakati gundi weetuuse ekuze giteekemu ssente egire ebintu ne biyingiramu ssente. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Buli lwogenda n'olabirayo oba otadde ekikoyini mu nsawo ya ASP Asimowire. Webale nnyo, mwebalire ddala mwenna abalabirayo. Gwe buli lwogenda n'ogenda olaba oba oyongedde okumponya okulya ssente za Museveni, kuba gwe kasita olabira eri ne bakiteekayo nga nze nsolovinga ebizibu byange nga nange neetuulira. Ne bwakuba essimu sizikwata, ne bwayogera ebifaanana bite sibifaako, kubanga Mukama ampadde omukisa okuyita mu mmwe mu bintu eby'enjawulo nsobola okweyimirizaawo. So tewali nsonga lwaki ate mba ngenda okulya eza Museveni nga Mukama ampadde ekisa bwe kityo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mukola omulimu gw'amaanyi. Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire. Now ab'e Boston, njagala okwebaza ab'e Boston n'okubatumira. Ab'e Boston balinayo demonstration ku lunaku kamala okebera wano bulungi, kubanga ab'e Boston awo waliwo ebizibuzibu bingi, naye wamma temuzirika, temukkiriza kupowa nga ennaku z'omwezi 27 ng'ennaku z'omwezi 27 waliyo demonstration era nga ya kujjanjabwa kwa kabaka. Tugenda mu maaso n'okubanja kabaka waffe. Lujja kuba lunaku lwa 6
olwa wiiki eno. So mubeereeyo mu bungi. Ennaku z'omwezi 27 tugenda kubeera ku Waltham Common. Yes, so Waltham Square we tujja okubeera. Mubeereeyo mu bungi bambi. Tulabe nga Kabaka aleme kubeera Kabaka ennyumba yagisigalamu naye bannaye Mayiga oli musajja. Kabaka bamulikamu mu nnyumba naye waakiri abeere yamanyi nti nyina abaana waakiri bo gye bali. Oli omukyalo Munyankole yeeyongedde okuwanda omuliro nagamba talaza kufa Kabaka we talaza kufa. So bambi mwena ng'oli Munnayuganda ng'olumirirwa bakabaka baffe bonna si owa Buganda yekka. Tugenda kubeerayo n'okwekalakaasa okwa kabaka w'obusinga bw'olw'Enzululu, Omusinga, Omukama, wa Bunyoro, bonna. So tubeere nga tubeerayo mu bungi ku lw'omukaaga luno. Katonda omulungi ow'ekisajja batuwera omukisa. Neewunya n'abantu abapikapikawo olutalo ebigambo gambaawe yawe ebigira. Bwe tuba tulina baliida babiri, what's wrong with that? Nga ayina byona ali eri diplomat. Tuyina ne Madam Dorothy yowa infantry abeera ku ground buli kwekalakaasa biki oli ogundi oli wa diplomacy ono wa infantry bonna babeerewo bankole. What's wrong with that? Egundi egende mu maaso, struggle egende mu maaso, wamma tebabatabula. Tebabatabula. Njagala okulaba ayina byona ne Auntie Dorothy nga mwesika mu mikono mubakubejje. Mujja kuba mubakubye je struggle egende mu maaso baswale. Kubanga gwoli wa infantry oli wa diplomacy kiwedde mwembi tubeetaaga ekyo kigwe. So mwebale nnyo, mwebalire ddala. Morin Skin Care kyekyokudamu bw'oba olina ekizibu ky'olususu ojja ku contactinga Morin Skin Care. Nange ye yantereereza olususu munnange. Gwe olaba Morin Skin Care toyitawo. Bw'obanga oyagala bwana akutukako bwona omufuna biki contactinga Morin Skin Care byonna ojja kuba obimaze. Tulina omuzimbi naye bw'oba omwetaaze osobola okutukontaktinga ne tuba nga tukikutuusaako bulungi. Now njagala nziruka emisinde mingi nnyo olw'ebintu ebingi ennyo ebiriwo ate era nga ntusereeta eddakiika 4. Ezo eddakiika 4 zikyannemye kuba nabagambye ebintu biba byebimu byokola so kaddekaleka nti ezo eddakiika zo zirabika nga zikyannemye okujjayo. Now jo nabagambye ne mbagamba nti tusomese abaana baffe. Kino ngenda kukibiirako ebbanga. Tuteekwa bano abantu bo batwetooloola bo ne bakikola ekyokusomesa abaana baabwe nti tuli balabe baabwe era bo bakimanyi. Waliwo n'omwana omulala yaze ku TikTok n'agamba bw'ati Abaganda muli awo musiruwala kati ffe twamaze dde okumanaginga Mbalala katujje tubalage bwe bamanaginga Kampala kubanga ne Kampala abalimye. Mugenda kuzunga muve mu Kampala ife tugenda bamanagingira Kampala. Ebyo ebintu bya ddala. Ekinnuma lwakuba babiteekamu Abanyankole. Nedda ffe Abanyankole tetuliimu. Nedda omanya Abanyankole siba nnyo ku Banyarwanda. Munyarwanda n'Omunyankole Munyankole. Omunyankole Munnayuganda, Omunyarwanda Munnarwanda w'e Rwanda. Okitegedde? Kyovula banze bwe mwansibaako ennyo Obunyarwanda ne mbutwala. Kubanga mutusibako nnyo Abanyarwanda naye ffe tetuli Banyarwanda, ffe tuli Banyankole. Abanyankole si Bannarwanda. Lwakuba bwe bajja batwekwekamu ne beefuula biki ate naffe bajjajjaffe abaaliwo ne balowooza mbuno balonze ekyapa mu mannya gaabwe ne batandika n'eŋŋombo twatera embunda. Kyabakola eyo wansi eyo kyabakola genda ku peegi yange olabe. Waliwo omuvubuka dayagala enkyukakyuka eyo ng'agira bw'ati bamusibyeko mbuno yabbye enkoko ne bamukuba amasasi ne bamuttira mu kkomera. Erukunjiri buli lunaku erukunjiri battayo omuntu. Byonna mbiyina wano okulwa kuba nzija nnyina ebintu bingi. Erukunjiri basse omwana muto wa myaka 22. Ekiri eyo kiyitirivu. Ali eyo abanyigira eyo ate abeeyo batya bamutya alinga Katonda. Uganda ndowooza nze His Excellency Kyagulanyi Zaake nani omulala tetutya Museveni. Naye nze newunya n'abantu abatya Museveni. Kati Museveni naye mmwe kale. So tugende mu maaso ebyo lekambireke. Mukole bwe muti. Tugende mu maaso n'okusomesa abaana baffe kino ekintu kibanyikiremu.
kubanga kino ekintu Museveni akizimbidde emyaka 36 twakakitegeera juzi 2018 we tukitegeeredde nti bano abantu si baffe kubanga bagenda ne bakikola bo ne batuwa ne opposition nga ne bwogobera opposition ogoberera bo ne bwobeera n'ogoberera bo mu kyaki ne batuwa abasumba mu ekereziya ne batuwa abafaaza buli wamu ne batuwanga beebo nga buli woddukira beebo mu poliisi beebo gy'owaaba be bakusse gy'owaaba n'olwaleero byabakwata poliisi tuyambe gavumenti tuyambe kiki abasajja bazze n'emmundu wano ne batusambasamba ne batukubaakuba batugobye ku ttaka balina emmundu bali ku kabangali ya poliisi naye wabula poliisi tuyambe ebyo babibataddemu emyaka 36 nga bambi temulina gye muddukira mulina kuddukira mu bbo kati mubuulire abaana kola bwoti genda ofune ekipande kya Museveni n'ekipande kya Kagame obiteeke mu nnyumba omwana wo buli ku makya omulage ekizibu kya Uganda ne Africa abaana obayitu bagambe ono n'ono Banyarwanda be bajja ne batta abantu abayisiraamu genda okwata abayisiraamu bonna abattiddwa olage omwana wo Abanyarwanda bakata basheeke bameka mukwate mubeere ne kalenda eziriko abaana bonna abafudde abaana abato abakulukulu abavubuka abakadde byonna mubiteekeko omwana agenda okukula ng'alaba entuumu y'abantu Museveni basse mumutereko abantu ab'enjawulo mumutereko ababodaboda mumutereko bakaweesi nga bambadde yunifoomu mumutereko bakaziini nga bali mu yunifoomu mumutereko bonna omwana ategeere mumutereko Supriano Kizito Lwanga nga ayambadde essepeewo eri ey'ekereziya eya kitaffe mu Katonda mumutereko Pastor Yiga nga ali mu ntebe ye eri ennene bwete eringa eya Kabaka Pastor Yiga ye yali yakiggala nga yakimala abasajja bamwambaza ngatto bamwambaze engatto n'ayambala engatto n'atandika amagulu n'abeera nga takyagawulira gakola bwe gati nagamba naye ekitundu kya wansi nga kifudde atofa ajja kuba bulungi ekitundu kya wansi nga kifudde nagezaako bijjizaayo gye byava nga biddayo abaana mubalage ebintu mubalage bakasiwuukira omwana akule nga ategeera obuzibu bw'Abanyarwanda kino si kusiga bukyayi abaana batambule nga bategeera ekizibu ky'eggwanga kizibu ki buno si bukyayi twasoma wano ekyawandiikibwa nga Ibulayimu yagamba bwati sina peni sina lupapula ne musajja gwe jangu jangu gwe gwosigaza omwana wange kuba Ibulayimu yagenda okufa nga Isaka tannaba kuwasa ate peni tezaaliwo n'amugamba sina peni sina lupapula naye jangu onkolera endagaano nti omwana wange tajja kuwasa mukazi Mukanani njagala okinziremu nti omwana wange tojja muwasiza mukazi Mukanani namugamba kituufu nkiwulidde ogambye toyagala mukazi gundi mwana wo kuwasa mukazi Munyarwanda namugamba okikakasizza okiwulidde nti namugamba tekimala jangu osayininge wano sayini yamugamba kwata wansi w'ekisambi kyange kwata mu kisambi kyange bwoti oyogerereko ekigambo eyo ye yali siginicha namugamba ate senga ngenda gyondagiridde omukazi naabula namugamba nkugambye towasizanga omwana wange omukazi Omunyarwanda so bino byatwogera si bukyayi twali ku protectinga ttaka lye ng'amanya Abayisirayiri ne bwe bali abaana be ne bwe bali waŋŋanguka bwe balijja balisanga ettaka lyabwe era baagenda ne bamalayo emyaka 45 senga Isaaka Katonda yali amukemye n'awasa omukazi Omukanani ettaka baali tebakyayinza ddi kireyiminga baaka abaana mubasomese bakitegeere omwana nkugambye kwata ekintu okiwa omwana okimuggyeko okisuule omugamba Abanyarwanda bakitutte ojja kuba tomulimbye omutaasa akule nga akimanyi nti taasosietinga n'Abanyarwanda kwegamba ekyo kyekibi ennyo okusinga Omunyarwanda okujja okuba kirumira amasasi mu mutwe mwagala kungamba nti Abanyarwanda tebatta kirumira vidiyo yatandise agirindalindako agirinda ojja gisanga nga nsiibula ate ngenda mu secretariat weziri wulira kwegamba omwana okumuwa ekintu n'okimuggyako n'okisuula omwana akule nga yeebeereramu ekyo bakiyita kwebeereramu omwana akule nga yeebeereramu
ffe waffe taata gye tukuzanga twebeereramu agamba bw'olaba kino kola bwoti kino bw'okiraba tomalaga papa tuyingira wenna bintu byamba temutambula mu kirindi ffe waka ne bwe twavanga ku ssomero ng'abaana b'ewakatongole tuyinza tusanga mu gurupu emu otukwate lumu otutwale ogundi omukaabi amaziga ekibinja ekisooka kibeeramu omu ekyokubiri omu gw'otutteko omulala addeyo agambe nti yewire bamututte ffe twakula twebeereramu era ng'omuntu ajja bannange mujebale kale bannange taata wammwe aliwa nga tuli bwana buto bwe buti taata gwani ovaawa omugamba ki taata taliiwo era nga taata atubulira bukyali nti waliyo omuntu gwensuubira okujja naye oyo ye munzuukuse bwati ne bwati era ng'abamu bwe bajjirawo batututaga wabula katongole oyina abaana bambuuziza ebibuuzo nga ningaze gundi nga ningaze okusaba omulimu osooka tubula ffe twakula twebeereramu gwani omugamba ki bakukubye batya mutandise mutya bw'otabitunnyonnyola tetukubuulira waali era kasatu abanga omusango tegulimu makulu nga tukusindike wa chairman gwegenda wa chairman ebyo bitalimu ebyo bya chairman bw'ojja otonnya omusaayi awo nga tukuyambanga ate naye waabeerayo nawira nga tukusoya ebibuuzo tavaayo abaana tubakuze nga beebeereramu abaana mubabuulire obubi bw'abanyarwanda bwe banaakula bajja kwerwanako bajja kutegeera ekiriwo wano obeera oyimiridde bwoti mbuno bakutya mbuno oli wa security otaddeko zikepe omwana w'omuwarabu najja nakutonda abuuza n'omuntu oba kintu najja nakukwata engalo nakuwunyako nakusunako bamugamba baddugavu si bantu omwana akula akimanyi era olumu akuyitakawo nawandula eddusi asanze sitaani bakimanyi batuufu kuba ate gwe munnange tuzunga ki okujja ewaabwe gutusinga omwana ajja nakuwunyako byannumanga nno naakajja neŋŋamba ye naye bannange si bwe omwana akuwunyako nawandula nga wakava ova mu kiyigo ova kunaaba naga naye nga mu butuufu towunya obuuzanga bannyinaffe bano bw'atuuka mu kiyumba ky'omusajja basooka ne bamuwa ekisenge kye ne bamugamba kwata ne bamuleetera entuumo ya sabbuuni entuumo y'obuwoowo entuumo ya biki entuumo ya viimu entuumo ya liquid soap ne bamugamba tusooka kukwata ku bintu byaffe genda weekuute for 4 days kunaaba kwebaka seege sleep eat and grow eyo gundi yetwagiinanga ku ssomero nga waliwo gurupu ya seege bo sleep eat and grow nga toli balabako mu kiraasi seege gurupu omuwarabu asooka n'akuwa ekisenge kino gamba tosala kudda eno egundi yo yiiri genda onaabe 4 days viimu bw'otamalaamu viimu oyo tokwata ku bintu byabwe ereza ennaku nnyo ogenda okujja bwoti ng'okyamuse ng'ogise ne bagamba naawe okkirizibwa otufumbira batuufu kati mmwe lwaki temubibuulira abaana bammwe nti abanyarwanda tebatusemberera kati kibeere eri omunyarwanda okutulaga nti ate ye mulungi bya ddala nga tulaba bibala tetwagala kulaba muti nedda waliwo omuti gw'osobola okulaba ne gugenda gumerako nga guliko enzirugaze nga waggulu guliko enzirugaze twagala kulaba bibala nti bambi oyo omunyarwanda mutuluza musajja wa kabaka mutuluza former chairman wa Mpigi district mutuluza n'omugamba nti munyarwanda wano yakwata Gashumba n'amulengeza ogamba otya mbuno tuli bavandimwe n'amuteekamu eddubu n'amulengeza mwana gwo tuleetera wano ebizibu nze omusajja wa kabaka mutuluza ng'onteeka mu bintu by'ekisiru nze omusajja omuganda kati kibeere eri munyarwanda okutulaga nti ate ye yavaayo eri n'abeera muganda gerigeri omanye abaganda balinamu ebika bw'onoobeera omuganda gerigeri bajja kukumanya bw'onoobeera omusinga gerigeri omulwenzululu gerigeri nga gwe watambuza bigere okuva e Rwanda n'ogenda n'osenga ab'ekasese bajja kukumanya nti oyo mukonjo gere bw'onoobeera munyoro bajja kugamba oyo munyoro weitu omunyoro gerigeri
hanga bamanya nti gwe ekigere kye kyakuleeta mu Bunyoro nze ndi muganda ggere era bwe bantu nakwe bati bagamba omusajja wa Kabaka mumuleke era nze ne mu 29 tebankuba Felix Kulayi gye bamukuba nze tebankuba ate nga natambulanga. So abaana baffe tubasomese bategere obubi bw'Omunyarwanda nga bakyali ku stage eri era omwana omugambe nti ne bwe ndiba Magombe enkomawo Ebeni natandise dde omugamba kubanga sawa yino omulenzi akuze mugamba bw'oleetanga omukanani ne bwe ndiba Magombe enkomawo ekyo Kafeero yafa kirami kukuutidde kwesiga nga Katonda kitaffe yennyini byonna yamugamba ndi bakooya ebibi ndina okweraguza ekyo kyo ne bwe ndiba Magombe enkomawo. Kakati nze nange ogulinzi natandise dde okugamba gugeze gundeetera omukanani ne bwe ndiba Magombe enkomawo. Bwe ndiba nze nsoose nnyina okufuwa nnyina ajja kukwata wano mu kisambi wansandayirire nti munnaaye muzeeyi ogenze nti naye nkulayirira Ebeni njagamba Ebeni bw'otuukanga Isaaka gundi Ibulayimu yamugamba ogendanga gye nawasa nnyoko n'ogenda onoonya omukazi neba naye mumusaaga ne Bayibuli era omwana yatambula n'agenda ewa Labani gye yawasa otambulanga n'ogenda efuuti bantu balungi bajja kukwaniriza bw'olibango naye si Munyarwanda. Ebyo mubibuulira abaana era abaana amagezi gonna ge musobola obbasalira okukimanya abaana bakimanye bwetu bwe tugenda okwetagguluzaako Omunyarwanda bwe munaagaana mujja gakaaba mbabuulidde n'omulembe oguddako gugakaabe. Ekyo ngenda kibeerangako buli lunaku ate nze mumpita Mawu nze bwe nsalawo okuba ekintu si Mawu yatugambye emyaka egi kumba ayagala bwa minisita nze ngenda kibeerako buli lunaku mulyoke mutegeere Omunyarwanda yaani. Eyo nvuddeyo. Njagala mpite mu bufunze. Waliwo abasumba ababadde e Nakasero ewa Museveni nga baserebulatinga olwa kalulu ke Kenya era kwabaddeko n'Abannakenya wabaddeko omusumba Omunnakenya ne bannabyabufuzi Abannakenya kwabaddeko Serwadda kwabaddeko Lwere kwabaddeko Bujingo kwabaddeko Kakande. Wulira baateekateeka mu biseera ebyokulonda awo nga tusemberera okulonda baategeka enjiri e Kenya ne batikka ebintu ebikola ng'ebyenjiri nga mulimu ebitundubaali mulimu tenti mulimu emizindaalo mulimu biki ne bateekamu obululu. Bino baabadde babyogera wali ne Museveni era Museveni yabasiimye n'abawa akasiimo kaabwe. Waliwo ebintu byenjogera ne mulowooza nti nno nsaaga genda. Waliwo omuntu eyanshayalingidde vidiyo ya Uganda Atiraji nga Museveni ayogera engeri gye yeekanga ennyo nga bakubye ebbomu ku State Square era nga Museveni yagambye bw'ati Museveni yagambye nti nali Nakasero bbomu zaabwatuka nziwulira nga ndi awo Nakasero ne mpulira ng'omuntu gy'akuba State Square ne nebuuza lwaki omuntu gy'akuba State Square naye nga mujjukira bwe nabagamba ku bintu ebyo mujjukira enkira nga bamaze okukuba nabagamba Museveni abadde Nakasero era bwe baamala okukuba kasita baavaawo ne bagenda ku officers mess wa Kololo ne babavuga ne babajja Kololo ne babaleeta mu State House n'abasika mu mikono n'abeebaza n'abadividinga bano abamu ne balinnya helicopter ne babatwala egindi abalala ne balinnya emmotoka ne babatwala mu Gaddafi barracks. Si bwe nabagamba Kololo Museveni yakiwitinesinze nti bo muzaavuga ndi Nakasero yali Nakasero ng'omuzannyo gwonna agulinze ng'era agulaba ng'amanyi ne bwe gugenda okutambula juzi yabyogedde mujjukira nga mbibagamba. Kati nkugambye ekiro eggula akawungeezi baabadde mu gundi ne beesika emikono ne bagamba ebintu babitwalira mu gundi ng'abalokola bagenda obbuulira enjiri era bwe byagenda byatuukira mu kitundu
byatuukira Mombasa mu kitundu kye bayita Nyali. Kati obululu ne butuukira awo bwe bwatuuka awo ne businziira awo okubudistributinga Kenya yenna. So era Museveni yabeebazizza nnyo ne bayogerako ne ku nsonga y'omusango nayo ne bagyogerako omusango nga bwe gunaatambula. Waliwo omuntu aŋŋambye kati fe Abannakenya twongeremu oluzungu mujja kulusasulira oba mumanyi oluzungu bwe lwankubye emiggo. Gwe oluzungu bw'oba ng'oyagala puroguramu y'oluzungu eyo yojja gisasulira ate buwanana kubanze bwe ntandika okulya ssente biliyoni zimwentandikira. Now briefly UPDF mbalamusiza mwena mu linnya lya Mukama waffe Yesu, mwebale kujja, mwebale okubeerako. Buli owa UPDF gamba munno naddala ng'ova ku ddaala erya meeja okutuuka ku jeno. Waliwo project egenda okujja gye badisikasinzeeko mu State House. Eno project eri bweti bagenda kuzimbira bajjeno amayumba n'okurinovatinga ennyumba zammwe. Nti ennyumba zammwe temuddamu kuteekamu ssente okurinovatinga. Simanyi engineering brigade ya UPDF yegenda ng'okujja okubasiigira langi ku bwereere. Bapulamba bonna bagenda kuba ba UPDF ku bwereere musobole okusevinga economy. Sitaani tabakema ne mukkiriza UPDF bweyo simanyi engineering brigade okujja obakolera ku gundi. Bagenda kubasiigira ennyumba zammwe baziteekemu ekintu kye bajje mu North Korea. Bw'oba waggulu w'emyaka 6 okudda eri ojja kuba tosobola kussa weesibe. Bagenda kitabulira mu langi nkubuulidde. Akitwala kitwale, akikkiriza kikkirize, akiwakana kiwakane. Bakutwale mu ddwaliro ng'amawuggwe malamu naye ate nga geesiba. Okuva ku myaka 6 okudda eri ojja kufiira mu kisenge nkubuulidde. Ekyo bw'oba okitwala kitwale, bw'oba tokitwala kireke. Bw'oba okitwala kitwale, bw'oba tokitwala kireke. Nkugambye Jeno Katumba oba naye Katumba tumwagalira ki? Twekanga tumwagadde ssebo akola ebintu ntwawe ebiri awo n'obulya oyagala Katumba mpi naye ati bw'owulirako ekibi kye bamuteeseza ng'omutima gukuluma. Bannange twagala Katumba naye nga naye atumenya, ali awo atumenya tatuyambye, talina kyamagezi kyakoze, naye omusajja tumwagala. Oba musaayi guno gwe gutusika. Wamma Katumba wankima, Katumba waki si wankima, Katumba wankima, wamma Katumba kojja ne bwe nkwagala bwenti. Katumba wankima. Waliwo wentuka nempulira ng'obusungu bunnuma naye ate ngenda okuwulira nkugambe togeza n'okkiriza UPDF okusiiga ennyumba zo yadde neegi. Bw'oba oli ku myaka ddala ng'ogenda kuwummula magye, ebyo mbikomezaawo, ebisigadde mmwe mumanyi. Mmwe abagamba Masembu nno nabookeseza simanyi biki, nze sinnaba kubookesaako. Museveni bw'aba teyakubye ka poliisi kali akawa ak'ekyebando simanyi ng'ogenda e Busaabaga bayitayo batya eyo waggulu eyo simanyi buki, bw'aba teyakakubye I am the winner, I am the winner. I am the winner. Nze nagobye, nze nawangudde. Ye Museveni abeera akimanyi. Mmwe bye mugaana mubirekeewo bidda wakati wange naye. Ye naawulira hiiti. Kati mmwe bye mugamba wabula watwokeseza ye abeera eri ng'akaaba. Ebyamufuula ng'ow'amaanyi. Kati ebyo bye twasirisa tekyali kuddamu kutuvimbirako wano. Avimbira ku baani? Amaze okutukuba ffenna atusese mbw ate avimba muno Museveni alwanye entalo ziriwa. Yabikuliyeti nga yagambye mbu Ssenyonyi okubeera Ssenyonyi tekitegeeza nti nno oli expert mu nnyonyi. I'm going to deal with you. Ssenyonyi naye bannange mutuuma abaana amannya. Ssenyonyi ate teyeefudde ekyala mu nnyonyi. Ssenyonyi bwe kikwata ku nnyonyi agenda balaga nti nno ye Ssenyonyi. Wulira naye bannange mbabuulire abooluganda nabadde nyina kutandika na bujulizi nebaza Mukama kubanga saasoma sina diguli ku mutwe. Wulira mukoddomi wange bwe yagambye we 40
kwegamba ne mutuddako ffe abatoolo ne mutu ataaka eri ku batoolo kati kingdom oyo omukazi nasoma naye Kyebambe Girls kati musajja gwe ku Mwembi ani ataasoma Kyebambe eri Singo gundi Kyegobe eri Singo erimu lyabalenzi eddala lyabawala kati ate gwe wasoma naye wa ku Mwembi ani ataasoma oyo MP mbunda akulira Toro Parliamentary Forum Chairman Mulamba mbwera twasoma ffena tuva wano paka nabisunsa lyabawala ku Mwembi ani ataasoma banne nebaza Mukama kuba saasoma waliwo ebintu ebimu byowulya n'ogamba afande Katongole wantaasa obutasoma wantaasa nembera n'amagezi nga mazaale kuba kati omuntu oyinza otya okuŋŋamba nti gwe omulenzi wasoma n'omuwala mu ssomero ly'abawala oba ery'abalenzi era najja nayogera mbu Parliamentary Forum chairman Toro Parliamentary Forum tetusabikkiriza kubanga this is an attack to the Toro Kingdom tubuuze oyo ye yatuma oyo omuwala ajja atubbe oyo yawagira enguzi kubanga buli oyogera ku Toro Kingdom oba ogamba oyo kabamba igururukira abashaija tumubuuze kwegamba ye yatuma muwala wajja atubbe abbe gwanga nemoti temutumanyira ate Museveni buli sawa afunayo omusiru ow'ekyasa kati muzeeyi omusajja olubuto obwongo buli mu lubuto ebyenda biri mu mutwe mbu yasomera ku Girls kati ku Mwembi naawe kisajja gwe bakunoonyerezeeko empapulazo ani gwe mumanyira nammwe ate ebyo Museveni abikola nnyo wano bwe bakwata kabakumba masiko ne bamukwata ne bamuteekamu eddobo ku byuma bya UBC nga bye era Museveni yafuna yawe ekisajja kijja ate kabakumba omu gwe tulina w'Abanyoro this is an attack to Bunyoro kulwakuba mu mubyerabira this is an attack to Bunyoro Kingdom naye ng'omukazi atubbi kwegamba tukkirize nti mwe abatoolo oyo yabatuma okutubba juzi Muhanga yajja n'atugamba mbu yatunda embuzi najjamu obuwumbi 6 billions nagenda agula ettaka naye banenge embuzi za 6 billion tukuŋŋaanye embuzi eziri mu Uganda zonna n'embuto zaazo tuzibale ezigenda zaala tunafunamu 6 billions mwezi embuzi okakasa kwegamba oyo yabatuma mutubbe oba ye yayagala enguzi naye sibuno gugusajja gugenda kuddayo bagukuliseyo kulikayo taata naye bannanga abaana bo balabye abaana bajja kusanga likodi abazzukulu bagamba ono yali taata ate taata jajja omusajja asomera atya ku Girls naye bannaye mukama wamma ntwala omukisa guno bagamba mwenna abawuliriza abatoolo bantu balungi bonna tebalinga oyo obusiru bubwe yeka ng'omuntu si bwa bonna abatoolo bantu balungi gwe wakana buuza nze nja kubuulira bantu balungi nnyo bantu bakakamu bakwata mpola bantu b'amazima bantu bagumiikiriza bantu beesigwa kati bw'olabamu ababbi baba babbi nga bba abantu bw'olabayo omusiru aba musiru ng'omuntu not as a tribe nange nkulira Toro Forum Association of Forum nange nze mbogerera abakoddomi on behalf of abakoddomi anti gwoli wa parliamentary kisajja gwe bakunoonyerezeeko olabika ne Makerere tuwasomerayo purepu wakiri osomerayo obusomezi purepu e Makerere kuba nze nasomerayo ku mulembe gwa Mondo Kagonyera ani yaliyo awo ebiseera ebyo naye bw'oba wasomerayo purepu tosaana kwogera bya kisiru bwe bityo nti ate omusajja wasomera ku Girls wamma kangende mu politics wulira ekiri mu politics Nyoga Parish Development Model ow'ekikumi nga bamala okukiyisa mu budget kaakati ate bakyusizza mugenda kufunako 25 mugenda kufunako 20 jjukira koota ewedde koota ya financial year ewedde kati ate jjukira eno gye tutandika bagigalawo mangu kubanga baba balinako ennaku enkulu bakomawo mu January bakomawo okukola budget
January bagenda okudda mu January batandikirawo bakagrawundi ya budget ey'omwaka ogujja kubanga enebe eweddeko. Kakati ate ekyali ekikumi mu kuyisa bayisa 10 kakati wulira bagambye bwe bati 20 waliwo abamu mbuno babawaddeko 7 nz'omu Museveni anegayira kutwa ntwale billioni 40 plus agambye bwe mbanzi ganye akwata mamebeni ekyo tekikutaasa. Ate bwe oyagala nzirye totawana n'okumukwatako kuba ate bwe omukwatako sikyaziridde kubanga by the way kansooke nkugambe kino Museveni ebintu byewali otutiise ennyo byali ebintu bibiri Kyagulanyi najja n'abitusomesa tubitegeera byali bisatu. Kyagulanyi yatusomesa nti bw'owiininga okwagala ssente ennyo ez'ekibi n'owiininga okutya ekkomera okusibwa n'owiininga okutya okufa bw'oba ogenze ku planeti ndala. Kati ebyo si bitya okufa nnina okufa naye yennyini alina okufa kati ekyokumutta si y'ensonga. Ekyokumusiba tetukyatya kkomera bwe bakusiba nga bakusibidde bwereere era obeerayo ng'oli contented. Ekibi kwe kukusiba nti watta abasiraamu nga ddala wabatta ng'omutima gukugamba watta abasiraamu wabatandika mu 7 n'obasala Nyamitanga. Nyamitanga n'akulukuta omusaayi. River Nyamitanga bamuyita Red Sea of Uganda. Museveni yasala abasiraamu Nyamitanga wano n'abayiwa mu mugga ne gukulukuta red. Kati gwe Museveni bwe bakusibi kyova olaba ogamba bannange bwe mba nvaako nga mutabani wange yanankuuma gwatukoze obulungi otyaki. Juzi ono omusajja ani Uhuru yalumizza abayaaye yakutte enkoni n'atambula ku street nga talina muggo I mean nga talina bakuumi ayina enkoni ye bw'ati. Mzee Jebale unasema kitu gani? Ndiyo sana baba. Niaje poa. Sema poa. Ngatambula ku street talina kiyakola banna Kenya. Bonna banaye huyo yabadde president huyo. Naye ye Museveni agamba bannaye bwe on condition nga muhozi tagenda kubeera president tagenda kutufuga tugenda kuvaako. Kakati gwamanyi bwogenda kikola gwamanyi. Kati gwe byokututiisa mbunganya okulya sente zo okwate muno mukazi nzirye nedda. Bijirwa yandazeeko bijirwa watwala mukazi wa bijirwa yawasizza. Kati ekyo nakyo neba ne osaaga nalaba omusajja bamuyitaani Segawa yasimbisa abakyala ku Wole Farm wali ngakomawo Uganda ngende kubanoonya. Munnange oli ate nga tojja mutwala nkugambye abo abantu beesibwa tojja mutwala. Naye kale katugambe nti nno mututte nja kujja wali ku Wole Farm ngambe bannange mujje. Ojja kutya nga ne Natasha ze zanya huyo mutwale huyo ate kirungi abeera ntebe ali mu ntebe wakati ali awo ntebe genda omukima ali mu ntebe genda omunonewo mbukufa tafe sife ebe tebikyatulya ekkomera segirinya wuli wali gundi amazeyo mwaka talina kiyakola gyali wamawulira emyoga parish development model bagenda bawa 20 okitegedde naye buli sawa bateekawo ekintu. Minister wa finance omubeezi Lugolobyani Amos Lugolobi naye bannange naye senga wavaayo omuntu nakuba Lugolobi omutayimbwa ku mutwe nkuwa ssente. Wulira Lugolobi ebbanga lyamaze nga atembeeta development parish model yagambye bw'ati ekisooka ate tuzibawo zonna tebamanyi nakyakuzikozesa. Tebamanyi kyakuzikozesa kubanga ate tulina okusooka okubasomesa engeri sako gye zitambulamu. Lugolobi naye bannange mukama Lugolobi yeddira kikayozi oba kayozi si wakayozi. Lugolobi si wakayozi wakasimba wakayozi akayozi mukamanyi bakiyita kifukuzi kyo kibeera munda kifukula akayozi wali wano omuntu omulala owakayozi agenda okunyiga lefuti naye oyo musajja oyo akoledde eddala abakayozi bye bakola bayingira munda mu kikata bakifukulugira eyo
gwabadde atugamba nti otuteekerateekera emyuga era development ejja yagambye bwati ekisooka tebagimanyi tebamanyi na sako bwe zitambula tulina okusooka basomesa sako kati naye ku financial yange gwako duli batugamba bwe bati Uganda National Bureau of Standards WUBOS simanyi WUBOS eyimiriza emyuga kubanga erina okusooka okubala abantu ekole statistics baagala abantu ab'ekitundu nga bakola omulimu gumu balyoke babawo emyuga bw'oba badde olima nnaanansi ng'oli alima watermelon ono nga muvubi ono mutebajja bbawa mulina okusalawo nti kati ffenna tugende tulime ennaanansi balyoke babawo emyuga nabagamba babayisiza budde nababuuza mukakasa ezo ssente munaazifuna tusibe nze nfuna obukadde bwange 40 plus kati nzifune nga mmwe abapalishi temunnafuna myoga nga temunnagifuna nzizange nzifune leero kubanga omusango gw'envunaanibwa kugaana zikwata ogwo gumusango mulwope guli eyo gutudde kiki nagaana okulya ssente naye abapalishi modo bazirinze mwagenda ne musoma nabbanja yasimbya abanyolo gundi n'abasomesa nabagamba kakati mmwe bemmaliriza ate okusinga bamaama mwe batata temujja funa nnyo naye mmwe bamaama wamma kati mugende muzirinde abeka kumiro zaatuuka jeziri babayisiza budde nabagamba mugende mulime mukole ebintu byammwe teriyo myoga palishi modo Museveni tayagalangako mu developing wulira Museveni ne gavumenti ye tebalumirirwangako munna Uganda juzi byabadde mu mawulire ng'abantu abeebuliisa bakaaba ensolo wildlife erese ensolo zibaliira emmere naye buli lunaku muyitamu ekizindaalo senga okwatibwako ng'ossa ensolo senga ensolo myaka 25 senga tukukwatako nga wassa enjovu senga tukukwatako nga waenoonye nga wakubye ezzike myaka 25 balemeddwa ensolo zibaliira emmere bayagala musenguke mu kitundu ekyo wabula ogusajja gwazenega turenki animal turenki zo weziri kati ensolo bwe ziba zibuuka kati ffe tukole ki kola bwoti lima omusiri ogufuireko obutwa zijje zirye zife kalasi osirike gwe tobeeramu nti simanyi mbuno mwagiteze mbu simanyi mbuno mwagiteze omutego simanyi mwagifumise temuzifumita mwe muzireke mugende mufuire emmere yammwe zife anti alumirirwa nsolo singa mmwe byabadde mu mawulire ga yesterday but one kati ate aga yesterday wulira kiki ekyabaddemu abantu abaalima mu ntobazi ebintu byabwe byonna babisaaye wowe omuntu amaze okulima emboga omusiri gukomeyo emboga nnene ataddemu afuuyidde akoze buli kimu yagenda mu looni emboga zimaze okukula zibadde zibulamu wiiki ng'emu akungule mugambe kungula w'emboga zo genda toddamu kule okumanya abasajja bano nga bazibu. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. This guy coming? No, Not coming? not yet. What time coming? Late in the evening, around 6, I think. Ulira. Emboga mu kifo kye yandibadde aziwaayo nti emboga zino zikole ki zikungulu ozijjewo ye yakoze bw'ati batemyetemye emboga z'omukazi n'akuba enduulu omukazi n'alaajana omukazi n'akola atya nga beefuula abatereeza obutonde bw'ensi ne batemateme abazze okulwanirira obutonde bw'ensi ne batema emiti ne batema emiti abalwanirira obutonde bw'ensi ekyo Museveni akikola kufiiriza abantu buli sawa mubeere mu bulumi naye ka mubeere mu bulumi mujja kusobola okusituka okwerwanirira naye era obawulira bagamba naye bannange gavumenti tuyambe ng'ate gavumenti yekutemeddetemedde ebintu Museveni tayagalangako mu developing era yeewuunya n'engeri gye mu developinga Museveni yeewuunya engeri bannayuganda gye babeerawo kubanga anyigiriza buli kantu akasqueeze nze eno n'anyigayo eri n'anyigayo naye agenda okulaba ng'abantu bazimba
nyumba za mabaati. By the way, Uganda abantu be developinga bokka bebereetera omutindo ne bagamba owange kakati ate katuve mu ssubi tukomerera amabaati ameeru. Waliwo we watuukanga ng'ensi yonna emasamasa bweti ng'omusana enjuba bwenkola bweti totunula bwoti otunula bwoti baati ku baati nga liyimirire line limyansamyansa pyapyapyapyapya ng'ebimyanso by'amabaati abantu ne batuuka bokka ne bagamba kati ekyo tukivuddeko nti kakati kategula. Abantu nga be bakyekolera gavumenti tebangako na pulaani nti abange nti kino ekintu kikome tugende ku kino nedda. Abantu be beesayirawo ne bagamba ne bannaye nga batusazisezza nnyo ejjirita ne bereetera mashiini. Era ab'edda yasipula abo oli ava edda yasipula waliwo omwana yava dda yasipula n'ajja e Buwama n'akolawo akasaaluuni n'ateekawo mashiini. Eyo mashiini nga bw'oyitako e Buwama era nga bw'oba onoogendayo nga tezinnaba kulogamba njagenderayo ddala nsala enviiri. Ate ng'ez'amashiini zirabika bazikusala ku Mande n'ogenda ku ssomero bonna ne bakutunuulira oyo bamusazisizza mashiini yabadde Buwama. Oyo bwira agenda e Buwama namusanga luli ne taata we awo n'ovimba omwana akuwa ne ku kikajjukulu kubanga wasalidde enviiri Buwama ng'ez'amashiini. Anti ezagundi zibutuka ezejjirita ne bakusanga nga mu mutwe olinga ffene wennomeza agatulututu ng'omanyi oyo wajjirita naye wano kamaliini katono bwe kati wano nomazeewo wano oleseereseewo ebiseera ebyo nga sirina kiwalaata. Ne ndyoka nnumya abayaaye. Abantu be bedevelopinga Museveni talinayo kintu kye yali aleese nti abange bannayuganda bannange nti kino ekintu tukiveeko. Senga yali akireeta senga poliisi tekyasula mu mabaati agalwaza kansa. Amabaati obo teyafa ayogedde nti abange nti ngenda kukyusa amabaati gano tugazudde galimu ekirungo ekirwaza kansa bagasulamu 222 basula mu mabaati agalwaza ab'amakomera abaaki kati Museveni taleetangako development Uganda jimbuulire development kamera gundi yaleeta kamera zakuyamba ki era mujja gamba yono mwana ng'alina omutima omubi. Kamera zisobola okulaba abeekalakaasi naye tezisobola kulaba ani yatemudde muntu. Ezo zammwe kamera zammwe gwe mpayo kimu kye zakuyamba. Munnanga ate tebakwata bana babbi abasambasamba ambasada baali babo. Museveni yali ayagala Museveni ekyo yali akiteeseteese nga ayagala kugoberako babbodaboda. Gwe ssebo babbi ki ne bajjira mu kirindi 50 ne basalako omuntu ne bamusambasamba mu maaso ga kamera ku bitaala. Ekyo nakiwakanyizawo ne ngamba busi babbi. Mukitegedde juzi nga bagamba bwe bati oyo omusajja ani Bukyenke ono omusajja yani Bulola RDC Bulola Bukyenke yagamba bwati wano juzi mwalaba abasajja bannaye waliwo ebintu ebimu nga musobola okugamba mbuno tolimba ekibinja ky'ababooda kyakwata ambasada ne bamusambasamba ne bamuggyako ebiwandiiko ne bamuggyako essimu. Mwabalaba wano ku bitaala wakati nga tebatidde bodaboda zive mu kibuga nawe n'ogamba zive mu kibuga. Gwe mpayo development Museveni gye yaleeta e Uganda nve ku internet ani Kayanja biki ono omwana ono yali eno diaspora ye Kayanja biki Kevin Kayanja yagamba Museveni yaleeta smartphone gundi neze Kongo ye yazireeta yagamba buli muntu alina smartphone. Museveni yaleeta smartphone neze Rwanda neze Kenya ye yazireeta. Kevin wanswaza nnyo bannaye sibanga yonkuba kye yasigala nga musiru bwatyo. Sikuvumye nkubuuliridde mukyala kandida bakujima kusuukiridde kakati nange sikuvumye nkubuuliridde. Rest in peace wamma. Kakati mbuuza bulijjo mbagamba temutwala baana bammwe kubagema ne muwakana. Mwalabye eggulire lya yesterday but wano omusujja gw'ensiri bannanga abali eyo musembere mbabuulire mu bitundu bya eastern part of Uganda walabiseeyo omusujja gw'ensiri omuzibu.
omusujja gw'ensiri guno gwefudde ekirala ate ne kotamu takyagusobola ate bw'oba oyagala omwana afuwe geza omuwe kotamu. Era omusawo omukugu alina kyayogedde ku nsonga eno kaatuwa ebisingawo ku musujja gw'ensiri. Yes, I think now we are going back to quinine kubanga now kotamu is a problem. This is a new trend of malaria. We don't know the kind of the malaria. This is the malaria most especially in the babies. Hey, nabagamba temugema baana bammwe. Nabagamba temugema baana. Mbwo omusujja gw'ensiri guzze gwina gundi empya kotamu takyagusimbulawo. By the way babagambye temuddamu kuwa baana kotamu. Wabula luli omuntu abadde apaakinga bikotamu awo. Nagamba aza munneeyeza omusujja nagumala. Nagumala kotamu zange ziizaawo era omwana kasita mukotako ng'ayokya neŋŋamba ono taba malaria era omuwa kotamu ezi ng'enkya mwana agenda alima. Kati babagambye abaana temuddamu bawa kotamu. Naye mujja kutegeera Museveni mpola mpola kubanga bwe tujja ne tubibagamba nga muwakana bagambye gwe gutandikidde mu east gye basinze okugema beebale bagema. Jo bankwatidde obutambi ennamuwongo ng'ekimotoka kiri mu kugema ennamuwongo wabula ng'ayogera agamba bw'ati bwe babanga tebakugemye togenda kufuna ndagamuntu empya kuba jja kuba tolina nini namba egenda okujjira ku ndagamuntu yeno gye nkuwa kati wano nga nkugemye. Bannange n'ennamuwongo mu Kampala wakati naye bannange Mukama abantu ne beetolola emmotoka tetugenda kufuna ndagamuntu mpya olw'okubanga tebatugemye. Gira nze wamompe nini namba naye kakasa nini namba egwo guwandiiko gwe bakuwadde gwe gunabeera ku nini namba. Kati bakugambye omusujja gw'ensiri kati oguluma abaana togeza n'omusembereza kotamu omwana ajja kufa. Bagambye kati ate tugenda kuddayo ku kwinini naye ye kwinini mumumanyi mwalabako ku ddagala lye bayita kwinini. Batugamba omusujja gw'ensiri gukaaye nnyo kati ate kwinini tetugyagusobola tuleete kotamu kati ate kotamu aganye tuddeyo ku kwinini. Tovuga livansi oba tugenda mu maaso. Museveni agenda bakola ebintu we mulituuka ne mukkiriza nti Museveni ye yabibakola ng'ate temukyamulabako. By the way ndowooza akasajja kagenda kumala kufa mulyoke mutegeere Museveni yaani. Olwo nga munywa ku tuzzi olwo nga buli kintu kiteredde mugambe naye kiki ekyakyukamu ebintu nga birungi ntya nti Museveni yafuwa. Ekitegeeza ye yatukola nga bino bwe mutu bwe mujja obbimanya nkubuulidde musobola okubeera wakanga ng'ebintu bibula ife dda twabeeranga ng'omwana abeera nga bagamba wire genda okuumeko jjajjaawo eno tamu yonna ogenda genda luno luwumula lwonna ogenda genda okuuma jjajjaawo. Ate gwe ojja genda ewa gundi egindi naye waliwo omuyinza obbeera ewaka ng'ebintu bibula totereka mmere n'ogisangawo totereka kintu n'okisangawo kibula naye bwe basindika omu bw'ati ne mutandika otutereka ebintu byammwe ne bibeerawo nga mumuzuula kumbe bulijjo ffe twali bangi nga neŋŋamba naye lwaki lumu yali Krismasi ne tufumba omunaanansi mama bafumba olukuba kulya na kunywa bafumba esefulya y'omunaanansi nenywako ogwange nengunywako neŋŋamba leero nyina okukwata omubbi neŋŋenda mu lusuku nennona kamulali nga kamulali ayengera yenna n'aboosera bw'ati nennona nenkamula nensengejja nenteeka mu munaanansi tugenda tusamba omupiira tumaze okulya emmere tusamba omupiira kumbe wali wambaza omunaanansi gwe naterese tusamba omupiira ng'onadduka ng'anywa amazzi ono olwadduka yagenda kunywa munaanansi gwange kutu yagenda okujja ng'emimwa agiwaniridde kiki ate nze namulinda okwogera ne mugamba nkukutte bulijjo gwatubba wano ko maama Wiru oyagala kutta banno yakubanza ate nze akutta omubbi Wiru ogenda kutta banno kikimuno wamukoze nti kamulali Wiru lwaki watadde kamulali ne bamubuuza naye ate gwena naye bagenda okumubuuza gwe lwaki wabbye nga nze banvunaana gwakutta muntu kati okuva olwo obubbi ne tubuwona sirikyerabira kati yeeyo ŋŋenzeeyo ntya muwulire
abaana bammwe be muzunza ng'ogenda ogema kukola biki kati gobuli abagambye bwe bati mbuno omukyala yenna ng'alina olubuto n'ogenda mu ddwaliro lya gavumenti tebakuzaazisa tonywayo ddagala nga tebakugemye covid era naawe ogendagenda mukugemye ebyo kyemuva mugenda ozaala obwana nga tebutegeerekeka ng'akaana tekawona ng'obwana bwangeri kiki bakugema bannange mwesonyiwa ebiyiso bya Museveni kati mbu simanyi agema bulusera simanyi agema biki simanyi waliwo ebintu simanyi agema biki mmwe bwe munamanya nti Museveni ali ku ddiru yakubattira bani enseke ziri wano zaki za munanasi gwe anti mwagala nnyo omunanasi onywanga ogwange ojja kulaba wulira mu protecting abaana guno gwe mulembe gwokka gwensinza okulaba oguta protecting abaana kati oba osula mu katimba kansiri oba osula mu katimba kanjovu oba osula mu katimba ka bikere kati ensiri omusujja tegukyakwatika nekkuta mutakyagusobola oyo ye Museveni bwe tujja tubagamba leero yabadde mu meeting n'abakoleya n'ababuuza ku kyokkola omusujja nga mugamba wabula olwaleero wabula yatuboye talina waaka era tukwatidde awo kati kotamu takyakola ku musujja gwa nsiri ate bwagambye kati wabulabe nnyo tuwa mwana kotamu by the way toddamu kuwa mwana kotamu nkubuulira ekikulu temulaba amawulire tolaba amawulire kale nze njagga baleetera wano Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza olunaku lwaleero Mukama tuzze wano mu maaso go nga twagala okusoma okuva gy'oli Mukama okuyiga okuva gy'oli mu linnya lya Yesu tukusaba Mukama okke osomese oyigirize batabani bo ne bawala bo bano ebigambo ebiri ku lulimi lw'Omukama biyite ku lulimi lwange bigende eri abatukuvu bo bibale ebibala n'ebibala byakyo by'ekigambo kino bibeerewo mu Kristo Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye amiina. Now tugenda kudda mu kitabo kye twabaddemu eggulo ekya Timothy. Nabadde mbagamba nti osobola okuweereza Mukama wonna w'oli. Olumu bagenda ne batu anti Bible and politics. Omuntu alowooza nti okuweereza Mukama olina kuba musumba. Okuweereza Mukama olina kubeera ku kituti n'okwata akazindaalo. By the way ate abo bo waliwo abatuusaawo ne batubba bubbi. Waliwo lwotunuulira waliwo ekkanisa gy'oyinza okuwuliriza okuva January to December nga tebabuuliddeko muntu okukula kw'omuntu w'omunda, okukula kw'omukristaayo, okulwanyisa ekibi, okuyimirira mu mbeera enzibu. Mukama alina pulaani ennungi eri obulamu bwo, which is very true. Naye era waliyo ne kiri ekirala kiri kyo kyogeddeko ki? Mukama alina pulaani, Mukama agenda kukolera ekyamagero. Kubanga omuntu yes Mukama agenda kukolera Mukama agenda kukolera ekyamagero. Tebabuulira muntu bwe mbeerawo nga siinaamu wadde kyabwa Katonda nsobola okutuukawo nga siinaamu yadde era nnyimirire oba siyimirira nkole nti ebikemo nga bizze. Waliwo abantu nga tebamanyi nti abantu bababuulira nti bw'amala okulokoka sitaani taddayo kumukema era sitaani taddamu kusemberera. Mukama alina kyagenda okukola. Awo ng'oli kansanga ku Miracle Center. Mukama alina wakutwala ogenda kuva wawo woli, ogenda funa pasipoti, ogenda kufuna ekyamagero. Bituufu birungi era Mukama asobola obbigaba. Naye bannanga ne bwaguba muti waliwo gwe guwaatula ne guggwako ne gusigala nga guyimiridde. Awo ng'ennyonyi ziguyita kuutwe. Abaganda bagamba oguweddeko entonto ennyonyi ziguyita kuutwe ate zigwako olina wojja okutuuka nga ne yali mukwano gwo takyayimirira takyajja. Teweevuma toliiko ntonto gamba Mukama kirabika kakati nno nawaatudde Mukama ennyonyi tezikyangwako. Okuwaatula omuti gukunkumuka naddala omuvule gukunkumuka oba omukookoowe gukunkumukako ebikoola byonna negubanga omukalu naye nga mubisi. Okyo kye bayita okuwaatula negumala ate ne guggumira.
ne guddamu ne guyiwa buto green ne gumuteekako entontogolo kati awo ennyonyi ne zitandika okugwako kubanga ziina kye ziri. Gusobola okulumaalumaawo entonto ne gufunamu egundi mulimu otuzzi. Kati waliwo oluwojja okuwaatula ng'abaali bakuba tebakyakuba, abaali tebakyajja, abaali bakukyalira tebakyajja. Duli wabeeranga ne gundi z'embaga buli ssaawa oyina embaga ku Mande, oyina simanyi gundi miitingi yono kuba oliko entonto. Kati oluwaatula bw'oti bagamba bugambi no Wile yavuddeyo 40. Wile kye yakoze 40. Wile n'atampita mukwano gwange tewabaddeko ntonto. Tewabadde kataita ate kakati bw'oba tuliiko ntonto bakuweereza. Tebakubuulira. Ate kakati ojja okola iki? Kati teweewuunya. Ne mu bulokole olina okuba nga obimanyi ebyo. Kati abamu banyiiga bunyiize Mukama sitaani asitudde omutindo. Mukama sitaani asitudde enfuufu kati gwe lwaki tositula omutindo? Kakati Mukama lwaki? Kakati Mukama sigenda kuddamu kubeera na muntu. Nze Mukama leka mbeere wano nzekka. Nze Mukama toddamu kubatwala. Mukama toddamu kubandeetera. Era mbasindika mu nsenyi enkalu nedda. Gwe yiga buyizi spiritually. Okay, kino Mukama abantu bange bakomyewo. Mukama nkomezaawo abantu. Kubanga ate onoobeera wanga tolina bantu. Tuli mu Bible and politics. Wulira, awo wooli osobola okuweereza Mukama mu buli kintu. Tebamuweerereza ku kituuti wokka, tebamuweerereza mu kamera mukka. By the way, abantu bangi nnyo abapulitendinga ku lw'okubanga gundi ddala pasita ne yeekaza n'awasa omukazi omulala naye ng'alina okujja aweereze ne yeekaliza ku kituuti. Nze nava ku bantu. By the way, nze omuntu oli kasita njogerako nti nawasa omukazi ow'okusatu oyo nga mmanya nti yafa. Bujingo yabyogedde yagambye bw'ati, yakyusiza ebyawandiikibwa n'akamala agambye bw'ati. Nze bw'ota nesipaata sikwesipaata era nze kasita tuli nesipaata sikwesipaata. Kati gwe bw'otandika okunjogerako nti simanyi nawasa simanyi biki nga gwe nkutta mu birowoozo. Bwe bangamba nti gundi yayogedde bw'ati nga mmanyi ogwo muzimu gwe gwogedde. Kati nga ngenda mu Makko 16:17 nga nkugoba mu linnya lya Yesu. Era bangamba gundi yayogedde bw'ati nga ngamba ogwo muzimu ngugoba mu linnya lya Yesu, kubanga Makko 16:17 agamba munaagobanga emizimu mu linnya lyange. Mbwe mwogerako nti yawasa malaaya gw'obeera muzimu era akugoba mu linnya lya Yesu. Ekyo si kituufu, si gwe muzimu. Bayibuli bw'eyogera ku muzimu eba etegeeza muzimu. Naye bannange Mukama saasira abantu abasabire. Bayibuli bw'eyogera ku muzimu eyogera ku muzimu eba etegeeza muzimu. Tetegeeza bino ebyammwe eby'ekiyaayo ebyokwagala okwedifendinga. Nedda. Wamma nkugamba buli kintu kyokola osobola okuweererezaawo Mukama. Ne bwe kiba kitono kitya. Waliwo omukyala bali bamuyita Dokasi. Dokasi yali atungira abanaku engoye. Bakateyamba Dokasi n'afa. Dokasi bw'afa bakateyamba bakuŋŋaana ab'oku street ne bagamba Dokasi tajja kuziikibwa. Dokasi tajja kuziikibwa. Ne bakola batya? Ne bamuwanika waggulu ku kibanyi. Ne balyoka basantala baza Mukama ono bw'agenda ani anaatutungira engoye. Fe Mukama tuyite obwerere. Mukama ffe tuyite obwerere. Baagaana paka Dokasi lwe yazuukira. Oli omukyala bayira wazzeemu n'agenda aleeta gundi endala. Omuntu okubeera nki ensonga. Omukyala azzeemu n'akootinga Bayibuli n'asabira Kabaka Essaala ng'alina ensonga z'aleese mu maaso ga Mukama. Kamalo zijjawo wano. Abakwano. Yesu Mukama. Kabaka wetu taraza kufuka. Turarara turamushabira mpaka. Taraza kufuka. Araza kureba ekituru kya Museveni, arebe kya Muhoozi, arebe ne kya ga Elephantiasis woman. Simanyiye Kataha, simanyiye Mama Assassin.
ajya kuraba ibituru byabwe araza kubireba kabaka witutaraza kufa habwo kuba mukono gwa mukama gumuriho Bible yagamba ntoyo oyo alabirira bamulekwa ayamba bamulekwa abawoze katonda Yesu katonda waffe omulungi katonda w'abakatonda Yesu yatonde guru n'ensi gwe yatuwa mukama ne gwe tusabulira olunaku ayi taata omulungi laba nzize n'ensonga zange mukama Bible engamba nti I come and we reason together. Your word tells me in Isaiah that I come and we reason together. Mukama nzize n'ensonga zange to reason with you Lord. Mukama rabakabaka muwenda mutebi magulu nyondo baffe fenaba na Uganda he's our man. He is the yesaba sajja mukama katonda omulungi rabo musajja bwe yakiriza abamulekwa okulira mukulimira mu nnimiro ze ne balima ne balya emmere ne beebaka ne bagejja ne bafuna oturo nga tebajjukira nti bamulekwa kabaka n'abakiriza ne balima erubiri ne balima emmere ne balya bulungi mukama gwe wa kabaka waffe muwenda mutembo omutima omulungi omutima ogw'okugaba omutima ogw'okwagaliza omutima omulungi n'alabirira ne bamulekwa n'abatamanyi nabo ng'abalabirira kitange nzize n'ensonga yange eyo nti olw'okuba yakuwora itaata ng'alabiridde bano abaana yakuwora Yesu nkusaba omuwa obulamu nkusaba itaata omulungi oswaze abalabe be kabaka waffe muwenda mutebi arabe ku ntaana ya Museveni arabe ku ntaana ya Muhoozi arabe ku ntaana ya Jane Kataha n'abo bonna bamwetore omukono gwateeka obutwa ne guteeka obutwa mu mmere oba ku ne gumuwa obutwa n'abanga arabika bwatwa itaata omulungi omukono gulema okuddayo kutta muntu mulala gulema okuddayo kuroga muntu mulala gulema okuddayo ku poisoninga muntu mulala omukono gwo gusanyerale nga na mukama wagwo nga bwagenda nagwo mu linnya erya Yesu mukama gwe katonda waffe gwe watuwa kabaka waffe n'omuteekamu omutima omulungi n'omuteekamu okwagala abantu nayagala abantu n'abatamanye nabo ng'abaagala katonda ensonga yange olw'okuba yarabirira abaana b'abaganda bange abaafa nga nze sirina sente zibaliisa ye kabaka n'abaliisa n'abawa emmere ne balima ne beeyagala abaana bali 16 oba bali bameka nange sibamanyi namba naye baana bangi kubanga banyenaze bali bazaala nnyo mukama katonda nkwegayiridde owe kabaka obulamu nkusaba bulamu nsaba obulamu bwa kabaka waffe muwenda mutebi mukama nsabye esaala zange kubanga gwe wagamba nti oyo aliyamba bamulekwa alibawuze katonda oba mukama kabaka waffe yakuwora taata nawe muddize emirundi 7 muwa bulamu 7 times 7 omuwe emyaka mukama ademu obuto ademu abulamu obuto ademu mukama katonda nga bwayimuka ensi yonna emwagala Yesu nsabe esaala zange nga nyimirako ekyo kabaka kye yankolera mu linnya erya Yesu Kristo tusabye amina esaali wedi tugenda kufa ojja kubeerawo antiro mukama nga ye bwayagadde amina tekiwedde ulira ani Kezekiya bwe bajja ne bamugamba tugenda kufa so tugenda kulama yayina ensonga za Katonda yagamba ye mukama ate nga jjukira bwe nakola bwenti tulina ensonga okujjukiza Katonda nti Katonda kabaka yakola bwati buli muntu ajjukize mukama tutwale ensonga mu maaso ga Katonda nzizeyo wali mbadde mbagamba buli wantu woli osobola okuweereza mukama buli kintu kyokola buli wantu woli ne bwe kiba kitono kitya ne bw'obeeyo wansi ku ground osobola okuweererezaayo mukama akantu akatono k'oba okoze kasobola okusitula omutindo osobola okuyamba omuntu omu ekintu ne kitambula ne kituuka wala osobola okutaasa omuntu omu n'omutasa ne wayita emyaka 10 20 naye olunaku lumu oba otambula kye wakola eri emabega nga wakyerabira nekidda nababulirako wano omusajja we waffe abaali babosi abaakozesanga taata wange jjajja be balinga babosi yalundiranga ente naye mutabani we kuba ffe twazaalibwa mapakasi nga bo bagagga naye namusanga we Kampala
bamukuba ebyuma ng'ali ku boda neyenyola ne musanga kiro sawa 2 ne mugamba pastor wamaja jangu tuli wano nkutwale mu ddwaliro ne mutwala mu ddwaliro Mengo ne musasulira ne bamujjanjaba ne muvuga ne mutwale waka nga sisola kumubuuzo ba sento bacce nga ndi mu boda ne mutwale ekewe n'ensirika ne ninyennyonyi yange n'enzijeno bavuga emotoka nga ndi eno ndi byange bavuga emotoka ne bagende wataata ne bamugamba Katongole oli wano ye wirali watusobola omulaba kiki wiri yatuyamba nti muwala wange agenda kufumbirwa naye tewali mbaga nga wiri taliiwo genda omunoonye Kampala n'abagamba atolike nti mazzi mawanvu mukyamusuubira Kampala oli yagenda ne bamugamba oke kakati gwe taata jangu obeerewo nga muwala waafumbirwa nga byaggwadda ffe twali bapakasi kati taata nagenda atuula ne batabani ba boosi wa taata we nga naye ali wali bannange eyo tenti y'abataata nga nafande Katongole mwali ali wali atudde ku kintu kye nakola edda nze n'entambula ne neegendera ne kata gutugana nga wamma kukola kintu kola ekintu osobola ogundi okuweereza Mukama. Bible and politics kati ngenze mu politics. Bible egamba mu kitabo kino ekya Timothy essuula 1:12 oba nsomewo obudde bugenze naye leka nsomewo. Bible egamba bweti mwebaze oyo eyampa amaanyi ye Kristo Yesu Mukama waffe kubanga yandowooza nga ndi mwesigwa bwe yanteeka mu buweereza. Yandowooza nga ndi mwesigwa nanteeka mu buweereza. Ekintu kyonna Mukama kyaba akuwadde buweereza era osobola okiweererezaamu. Oyinza okuba nga tolabise nnyo oyinza okuba nga just nebyokola bibyo oli mu kutunda bintu naye oli ku bintu ekikubbisa ebitaano by'omuntu ebya balansi kiki alabika azerabidde linda kagende tomuyita sirika nedda muyite azerabidde alina ebizibu bye okitegedde muyite omuddize balansi we bwe nkirabanga ekyokusaaga buli kintu kye tukola tukikole nga tuli mu buweereza kuba Mukama yalowooza nti oli mwesigwa n'akuteekaawo. Bible ey'oluzungu ekiyita ministry. Kati mu Bible and politics gwe wenna Munnayuganda w'oli olina ky'osobola okukola okukyusa eggwanga lyaffe for the better. Tekikwetaagisa kumala kubeera Bobi Wine, tekikwetaagisa kumala kubeera Zaake, kubeera MP n'ogamba banaye senga Katanda n'engwako mu parliament nsobola okulwanirira abantu. Osobola balwanirira wooli. Abaana abatalinnyanga ku nnyonyi bakutte coffin ne bagenda ne balwanirira bankuba kyeyo. Abo abaana era si be bakwata emiggo luli oyo omwana oyo omulala oyo ye yali ne oba leero Sky Soldier bwamuyiseeko lutya. Sky Soldier twakuwadde award n'otema. Sky Soldier twakuwadde award n'otema kwegamba watemye kali ssebo. Ndowooza yabadde alina wama emirimu emitongole tasobola kutema oyo Sky Soldier wamawulira. Abaana batalinnyangako nnyonyi oyinza n'okusanga nga akwabo tekuli yafiirwa mwannyina naye okuwulira nti bannayuganda bafiira ku kyeyo bagenze ne beekalakasiza message yatuuse naye era waliwo ogusajja ogwaze mbuno senga mwaguse ne muguteeka mu coffin mbuno alina pisto mwakoze bubi okudduka ogusajja gumuno gubaddusa naye bannange mwandiyimiridde ne mugukwata ne pisto eyo ne muguba wansi ne mugutuga ne muguteeka mu coffin ne muguteeka wali ne muteera ddala omulambo mu coffin mwakoze bubi okudduka. Mbuno yakuto ndi driver wa ambulance bayimira mu maaso ga ambulance wandikitomedde wandikirinnye kubanga ambulance ekkirizibwa okuyita ku pavement wandize reverse n'okikuba ebyuma ne bakiteekamu ne mukitwala banaye mwankoze bubi. Naye wamawulira gwe wenna ali mu buweereza gwe wenna alina kyakola ng'obadde obonyaabonya bantu oli mu buweereza Mukama akutadde mu ministry. Oli mu ministry ya health naye oli mu kutta bantu. Oli mu ministry ya education naye oyisize ebipapula. Oli headmaster oyisize ebipapula okutta abaana. Kati malaria takyagambwako. Malaria tokyalina ky'omugamba. Kuba ne kota mutakyamusobola. Oli mu ministry eyo naye okola kutta bantu. Wulira Bible egamba bweti. Paulo yasooka kubeera ng'ayigganya kanisa. Yasooka kubeera ng'ayigganya kanisa ng'era atta abakkiriza nga n'amakanisa agookya. Yayingini yalinga yakola statement ngeya Museveni. I presided over the process of killing Kirevu.
Sheikh Chirevu. I presided over the process. And Paulo, he presided over the process of killing Stefano. Bamayinja nga ali waliye Saabatemu. Naye Mukama namutuna n'agamba naye ono omusajja ku kyakoze kati amakanisa nga bw'agookeza kati agenda agazimbe. Obuvumu n'obumalirivu byakozesezza okubookya n'okubatta kati agenda ababuulira enjiri balokoke. Kuba kati mulabye ayina gundi. Ayina ro. Genda obuulire enjiri, genda ozimba amakanisa. Teriyo muyigiriza yamusinga kuzimba amakanisa. Teri muyigiriza yamusinga kuwandiika bitabo bingi mu Bayibuli. Omwoyo Mutukuvu yamuliidinga n'awandiika ebitabo biyitirivu nnyo nga ne bw'awandiika ebbaluwa evaamu ekitabo kiramba olw'omwoyo eyamuliko Mukama gwe yamufukako. Gwali mu ministry ng'obadde okola ekyo Sawulo osobola okufuuka Pawulo eggulo. Intaneti ye yannemeseza nga network eri off and on. Leero nenjinogera eddagala. Wulira, ekyo kyokola okubonyaabonya abantu osobola okukyuka n'okikola okutaasa abantu. Nabadde ngamba erweru kye wakola e Kasese oyinza okukikyusiza Abanyarwanda kati. N'owulira enduulu egyali emiranga egyabuutikira Kasese, n'owulira enduulu e Uganda nga erweru buli woyita tukusitula mu bbanga tusobola okusonyiwa. Tukusonyiwa kati munnaaye bali wabatta tebakyadda. Kati bw'oba osazeewo otaase ffe abalamu, yes, tusobola okujjukira. Ne tumanya nti omwoyo ogwali mu Sawulo yakomawo nabbulukukira e Uganda, Sawulo n'afuuka Pawulo. Gwe kwata Abanyarwanda ng'osookera ku Ssaabanyarwanda Museveni omukube esasi mu mutwe, kubanga bw'otamusooka agenda kutta. Ekyo erweru nkubuulira ekirabo ky'osobola okutuwa kufana Museveni, kubanga gwe ne bwona omusipeyalinga nga Museveni agenda kutta. Nkubuulidde bakakuteeseza enteesa ezi ate nga nzireeta guti bagenda kutta ate gwe guti ekyo kyowulirawo ekikkakka kyo ekyo ekiringa ekipiiyipiiyi si kipiiyi, kubanga ne bw'otali era okuba empiiyi ne bw'oli okuba empiiyi si kipiiyi, kiri wakirya. Kati ekirabo ky'osobola okukolera Bannayuganda kufa ne Museveni yakikukola dda, oteekwa buteekwa kufa. Mune bwe munamusipeyalinga Katumba Wamala ne bw'onoolaga obugonvu n'ofuukira ddala olubu olubbi. Omanyi olubu olubbi lubeera bwetyo ne lukabuza kakati onkubidde ki? Ate onkubye nkukoze eki? Lwonna ne lwegonza n'ogamba tuli wano bambi, n'oleka ennyama ku katimba n'oyingira mu nnyumba ogenda okufuluma obufuluma nga lwagenze dda ku mutalo omulala lwatemye dda. Era ennyama bwe yeesigikkiriza olubwa luyinza okutwalirako akatimba okalonda wano nga lwawaludde sigiri n'akatimba kati ne lujjako ennyama akatimba okajja mu lusuku. Kyekyo kye bagamba nti weegonzanga olubu olubbi. Lubeerawo ne lugamba agenda nkulaba, genda nze nkulaba. Nolowooza mbuno kumbe maama nnyabo. Kati Katumba Wamala ne bw'oneegonza ne bwe weegonza ne weeyogeza biki, Museveni tayinza kukuttekako kiwundu n'atakumaliriza, ajja kukutta. Museveni ne mutabani we mutabani wa Museveni ateekwa obbatta mmwe bwe mutamutta. Kale obanga Museveni afuuka mukube mutabani we. Kyogamba erweru tosobola kutwe mbadi bagenda kutta. Waliwo n'omuteeso yani Kyanda bagenda kutta. Bajja nomukole eyo akantu kammwe mumuyite mumugambe gwe Owaland Forces jangu tulabe waliyo obuzibu, ajje mukikwate mukikuba amasasi. Mulangire nti tuwambye gavumenti nga bya ddala. Mugambe Museveni woli tovaawo awo. Uganda musobola ogikolera ekintu kituufu. Mbadi mutubonyaabonyeza nnyo, Kyanda mutubonyaabonyeza nnyo, erweru mutubonyaabonyeza nnyo. Naye Pawulo yabikola n'amaliriza nga Pawulo akyuse. Muli mu minisitule mutubonyaabonyeza nnyo. Naye Bayibuli egamba bw'eti, wulira olunyiriro lw'ekkumi n'emmeka olw'ekkumi lugamba luti, olubereberye bwe nnali omuvumi era omuyigganya era
ow'ekyejo naye nasaasirwa kubanga nakolanga nga simanyi mu butakkiriza. Tuyinza okukkiriza nti bye mubadde mukola mubikola temubimanyi. Pawulo yagambye mu butuufu olubereberye nakolanga ebintu nga sibimanyi. Era oyinza okutunnyonnyola senga obeera okoze kati ky'omanyi. Ne tutegeera bannange Uganda yazaala omwana waffe. Omunyarwanda ye yali yamwonoona. Embuzi embi tosibaako yiyo. Naye era eyaffe yeemaze n'etereera. Gwe wa SFC, gwe omuntu musobola okugamba Museveni kati olwaliro tovaawo awo tukuwambye. Tokyali president, tovaawo. Vaawo okuba essasi mu mutwe. Anti akakasajja ko mukatya nnyo mbuno kakifuuka. By the way mu East Africa nzinze atatya Museveni. Era yambuuza nambuuza gwe mwana gwo mmanyi ne mubuuza nzo mmanyi. Nze nali mbaddeko naawe nzo mmanyi. Nkimanyi nti nange nfuuka. Naye Museveni ye bw'aba afuuka tukkiriza ate mutabani we. Naye mwe mumanyi nti ne bumala bukinkyanga nga gwerwe bire mutabani wa Museveni esasi mu mutwe. N'omukuba esasi mu mutwe. Museveni akeera kufa. Museveni ye tabirinda. Abagambirawo bannange nze nafudde. Yeebika waliwo omukyala yeebika ewaffe. Yakagamba bannange ng'abeewabwe embuno baamugira tebamufaako. N'abasindikira message n'abagamba nafudde bagenda kunziika nkya ssaawa 8 ez'akawungeezi. Ate yafudde weebika. Sebeera bajja bannange nga baamuvaako dda naye bajja. Omulambo gwa mwannyinaffe bagenda okutuuka kwegamba mumwagala mulambo. Kakati olwo siba kwebika. Kati ze mubadde mugenda okutwalamu omulambo muziteeke wano nze wendi. Ne bamugamba tetulina twabadde tunonye mulambo. Ne baddeyo ne bagamba oli tafuwanga. Ne mumusaaga ne buwama. Wamawulira Museveni ajja kwebika. Bayina webina byonna tulimu nga tubonaabona biki. Erwe lwasobola okusevinga Uganda n'essasi eri. Tetwagala mangi nga ge mwayonoonera ku kaweesi. Gweyita omwana omugambe jangu. Omugambe munnange Bayibuli egamba nti Sawulo yabonyaabonya nnyo. Sawulo n'afuuka Pawulo. Kale n'olwekyo teeka emikono waggulu. Lala chini. Ati mugamba mbuno bakyuka. Omuteeke besasi mu mutwe nga tojjeeko. Tulabe oba oyo omwana anaafuuka. Mugambe lala chini. Ate kitya. Okibeddala nga tojjeewo. Sawulo ofuuke Pawulo. Owulire emizira. Era ogambe ne Museveni gwe Museveni. Toddamu kufuluma. Ne bwe muba mwagala tukikkirize. Tuba tukiwunzikira magere. Kuba ate nammwe senga mukiwunzika obulala. Tetubibala. Tusigala tukuyigga. Erweru tusigala tukuyigga. Ng'oyagala tukkiriza nti kati erweru omwana waffe afuuse Pawulo. Essimu ogikuba magere. Ow'emagere jangu nno n'ekintu ky'okitwale. Awo nno tulyoke tukkirize nti kyekyo. Ate naye tamala gajja ssebo oyo yabuuka. Asooka n'alindako n'agamba ki? Gwe erweru onnumirirwa. Gwannumirirwa erweru kuva ddi? Kati awo olyoke otunnyonnyole bulungi ng'eggwanga. Ffe tuleete omwana waffe. Tumutwale Kolola alayire. Bano tusooke buli muntu tumugambe kuma ekidomola. Tulyoke tutonyeze omulambo gwa Museveni ne mutabani we. Omukazi agambye nti elephantiasis ready. Ne bannange elephantiasis ready. Kugamba ayina enjovu. Bannange musobola okutununula wakati kubanga bye mubadde mukola mubadde temubimanyi. Pawulo agamba bwe yandowooza nga ndi mwesigwa n'ateeka mu buweereza. Obwo obuweereza bwalimu bukole n'obwesigwa si kubonyaabonya bantu. Nedda. Tokola kintu kulumya balala. Tokola kintu kitaweesa Katonda kitiibwa. Aba bodaboda ffe twabeeranga mu bodaboda nga gw'omanyira ogi weeri. Akukubira bukubizi simu gundi kakati genda omuleete wali. Ndyoka nkuyisa bwenti ne mumutwalira akawungeezi n'angamba kati genda ono n'oli. Naye bannange twabasomba. Nedda ebyo ebintu si birungi naddala ng'obitegedde. Wano Pawulo agambye nze nali sibimanyi. Naye kati bino bye mmanyi mbikoze n'obwesigwa. Mukole ekyo ekintu eky'obwesigwa olw'eggwanga. Naye kati mazima ddala erweru
okujjako ng'erweru oli mu Sudaani kubanga senga badde oveno wali badde Munyarwanda okujjako erweru ng'oli mu Sudaani erweru omwana wa Uganda kuba gwe oli Munnayuganda okuuma otya Omunyarwanda atta Bannayuganda Kyanda gundi mbadi ow'ekasese n'okuuma omuntu eyatwala omusinga mbadi omwana w'erwenzululu ebyo wabikola mu butamanya Mukama bwe yalowooza ng'oli mwesigwa n'akuteeka mu UPDF ba Museveni isasi kuba Museveni isasi kabaka waffe aliwa kabaka wa Rwenzululu aliwa abantu abafe Rwenzululu baliwa kwata mutabani wa Museveni besasi mu mutwe ekyo kikole ng'otegedde Mukama game bannaye omwana oyo namulowooza nga mwesigwa ne muteeka mu UPDF ataase Uganda Mulodokayi yabuuza Esther omanyi ki obanga Mukama yakuleeta wano tutaase mu biseera ebifaanana bwe biti mumanyi ki mwe abaana Bannayuganda bannakabala mbadi Kyanda ani erweru bwe mutatta Museveni ne mutabani wagenda batta ago mazima era ayina ensonga lwaki yabajjamu Lokeeki ayina ensonga Lokeeki yali abulako katono okugamba Museveni prepare yo coffin and ebwiru yali abulako katono kimugamba n'amunyiga erweru nkubuulira erweru ogenda kufa kikkiriza oba kigaane gwe lowooza mbuno bakwagala they are fattening you to be eaten era kati nga bwe juzi nayo ganengamba Museveni agenda kutta mukoddomi wange gundi akiikidde wakiiki bamwongedde ennyota mala byogera mala nkugambye nakiwulira era gwe musajja gwe weeberere mudde wakiiki bamwongedde ennyota nabagamba namulaba ng'atambuza bigere abadde ayina ebbaala ekira kati ebbaala agitunda talina na school fees w'abaana oba osaaga nange nze ompita wakusaaga nga bijja no bimusekerera munange yali w'amaanyi luli nga kati wuuyo nga musajja wattu atambula mbuyajjuzanga wano paakingi yaddi yonna nejjula nga bazze enywera wajjeno ani wadde wakiiki bwe nabyogera nti Museveni agenda kutta dde wakiiki yamwongedde ennyota they are fattening you to be eaten omala musuula mala byogera edda Museveni yanzala mu biseera bya bomu bamugambanga nonno omwana abyogere nagamba oyo kakwerege talina following mugende mu maaso ne bomu talina following tebamuwulira ekintu ekyo kyanyiza nga Museveni yanzalawo tebamuwulira mugende mu maaso mukube bomu eri yajogedde byonna yabyogedde gende mu maaso ne bomu ne bakuba bomu kati Museveni njagala okube NSSF nve ku internet njagala okube muganzirwazi ave ku internet omuntu yekka gwogenda okutta nsigale ku internet y'omusajja gwe bayita Guti oyo ye Guti mutte kubanga tebalina magezi Guti nolaba nga baseka Ruhanga n'olyoka oleeta olubondo gwe lwoyita olubuto kakati abeera wawulira ekikaka ekipiiyipiiyi obubutwa wawulya toyina kyotugamba ka Ruhanga yagenda bw'atyo afudde kansa abadde mu sukaali kati nga mulimu n'otunnyo mubaddemu otuziizi tutonotono era kyavudde tasobola kuwona bw'atyo ka Ruhanga n'afwa kakati tugenze ku Guti bamutandika dda bagenda eri ewaabwe simanyiwa ne bazingiza ewaabwe ne bamubbako ente Guti bamubbako ente simanyi 7 zonna ne bazitwala bwagenda okukyanga ente bazitutte tulakita ye simanyimu ne bagivuga ne bagisuulawa Guti bamulaga nti oli kakwerege ffe katubabuulire Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza taata Mukama leka basawula abali mu gavumenti ya Museveni bafuuke ba Pawulo leka basomeye ekyawandiikibwa nalaba Guti ng'asaba yenna asantalabaza yenna atuuyanye ekyo tekimala soma ku Bayibuli owulire Bayibuli kyegamba Bayibuli egamba bweti Musa bwe yamala okukula olw'okukkiriza Musa bwe yakula n'agaana okuddamu okuyitibwa jjeno wa Museveni Musa yagamba maama nze omukakwate mbeera ntya mu Banyarwanda Musa kasa yakimanya nti mukakwa n'agamba sikola mu gavumenti ya Munyarwanda Bayibuli ekimugera Abaebbulaniya 11 olw'okukkiriza Musa bwe yakula n'agaana okuddamu okuyitibwa mutabani wa muwala wa Falaawo n'agamba kati ntwala Abayisirayiri nze ndi muyise n'alondawo okubonyaabonyezebwa ne baganda be okusinga okubeera mu lubiri
erwe lugendo osome Bayibuli. Sawulo agambye saabimanya. Biri bye nakola nga saabimanya. Ebyokkuba olubiri lw'omusinga saabimanya. Kati bye mmanyi bye bino. Kiki bye Museveni esasi mu mutwe. Omanyi Museveni kati atya n'okutuula nabo. By the way bagambye bwe bati ekyokubawa obutwa kiganye kuba ne bwe bajja wano tebakyalya. Naye ne mubeera ku minkekera nga bwe mugenda mu State House temulya. Naye era akasajja mukaleseewo. Kyogamba erwe luba okwata ka Museveni okwata ku nkoona n'okwata n'akalevu. Notambula n'ogenda asigala awo ng'atudde. Muze yawumuddemu temumunyega gwe n'ogenda n'oyingira Sudaani. Bagenda okumanya nti wamukyusizza ensingo. Bagenda gikwatako ng'ekolawe. Nga gwe wayingidde Sudaani bwe bamala okuziika ng'odda. Mukama leka omuntu omwakyuke. Bayibuli egambye minisitule ze mulimu muzikole na bwesigwa si kubonyabonya bantu. Oli mu minisitule y'ettaka osengula bantu ku ttaka. Oli mu byapa n'okola ekyapa n'okyongerako kinne waakyo ne kinne waakyo. Gw'oli mu minisitule kukaabya bannayuganda. Nga Bayibuli egambye nti bwe yandowooza nga ndi mwesigwa n'anteeka mu minisitule ya landizi. Gwe lowooza nze siyagala gibeeramu. Mukama nsabidde abantu bano, nsabidde abanyigirizibwa, nsabidde ababanjibwa, nsabidde abalekeddwawo, nsabidde ab'emitima egimenyese, abantu abamu wano pulisha z'abakuba nga bamanyi mbu Kabaka afudde. Taraza kufa. Kabaka waitu taraza kufa. No, taraza kufa. In Jesus' name. Taraza kufa Kabaka waitu. Taraza kufa. Mukama wayongera Kezekiya emyaka 15. Waffe Times 3 gimuwongere. Gimuwongere mu linnya lya Yesu. Kabaka waffe taraza kufa. Era nange nyongera okusimba ekigambo ekyo nti ajja kulaba ku kituuro kya Museveni, kituuro kya mutabani we, kituuro kya mukazi we, ekituuro kya Lwabwogo, ekituuro kyabwe ajja kirabako mu linnya lya Yesu ekijja. Mukama nsabidde abantu bano buli omu musinkane ng'okulemererwa ku bwe kuli, nga okufuba ku bwe kuli, ng'obunafu bwe buli, ng'amaanyi ge bwe gali. Mu Kristo Yesu omwana wa Katonda ayinza bino tusabye. Amiina. Amiina. Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa. Aliyo gamba nti ayi Mukama olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose. Mu linnya lya Yesu ndokose. Amiina. Mukama bawe omukisa. Mbaagala nnyo tusinkane enkya. Katonda nga bw'ali omulamu. I sign out.